Kwaniriza nate ku Ugandan kitchen. Leero tugenda kubeera nga preparing for Ramandan era ngenda kubeera nga ntandika ne spices ez'enjawulo. Tandika feedinga up spices zange. At times mbeera nga nina ezasigaddewo so nga just neetaaga kubeera nga nyongerezaako bwongereza, oba ng'oba eri yaweddewo ne mbeera nga nina kugula spices ndala. So bwe nti mbeera nga ntandika ne chumni ne cloves zino osobola ddala okubeera nga ozikuba n'oba n'oziggrindinga mu powder form n'ozikozesa nga ziri mu powder form, oba okubeera nga ozirika bw'otyo nga bwe ziri n'obeera nga ozikozesa. So nina mu chickpeas. Bw'obeera ng'oli muntu amanyi Middle East food, olina kuba nga chickpeas ono wali omulabyeko oba wali omuliddeko. Osobola okubeera nga mulyako mu ngeri ya recipe ya hummus oba okubeera nga omulyako mu ngeri y'enva. So ngenda maaso wano nfuna coriander oba gwe tuyita oatmeal. Ono osobola ddala okubeera ng'omusimba n'ojja mu oatmeal, oba osobola ddala okubeera ng'omukuba mu powder form. Era literally osobola ddala okubeera ng'omuteeka mu buli nva zonna z'ofumbye because coriander agenderamu ddala bulungi nnyo. So ngenda maaso wano ne mbeera nga ngattamu star anise. Ono osobola ddala okubeera nga omugatta mu caayi, awomesa caayi. Buli spice yonna wano erina kyekuyamba ekidda eri omubiri gwo, so okusinziira batya bw'oba okikozesezza. So ezisinga wano zonna osobola ddala okubeera nga ozigatta mu caayi, so za mmere, za nva, bintu eby'enjawulo bwe bityo. So genda maaso wano ne mbeera nga ngattamu paprika, omakinga sure nti jjazzo z'oli mu kubeera nga oteekamu spices zino omaze okubeera nga ozirongoosa bulungi nnyo ne zibeera nga zidryinga ne zikala bulungi zonna, okubeera nga kati oteekamu spices zo ez'enjawulo. Spices zino okusinziira batya bw'ozikozesa mu kiyungu kyo, oli waddembe okubeera nga zonna ozikuba mu powder form oba okubeera nga ezimu ozireka nga nnamba bw'etyo nga bwe ziri. Ngenda maaso wano ne mbeera nga ngattamu turmeric oba ekinzaali ekinnansi. Kino kibeera ddala nga nakyo kiyamba mu bintu bingi era kisobola ddala n'okuba nga kikola nga food color. Osobola ddala okufumba omuceere gwa turmeric, osobola ddala okufumba golden milk oyo ng'alimu turmeric n'ogattamu ne ka black pepper ne other spices. Osobola ddala ono okubeera nga omukozesa mu nva ez'enjawulo. Mu curry yenna tubeera nga tuteekamu turmeric ono because agattamu kala eyo, but also ayina health benefits ez'enjawulo. Tugenda maaso muno ne mbeera nga nteekamu garlic powder bw'otyo nga bw'olaba, naye ne tubeera nga tumuteeka ebbali. Ono osobola ddala okubeera nga omuntu ali mu kubeera ng'okola snacks ez'enjawulo, oli mu kutabula dipping sauce ow'enjawulo, osobola ddala okubeera ng'okozesa garlic powder ono okubeera nga omugatta mu dipping sauce bulungi nnyo. Ngenda maaso ne mbeera nga muno ngattamu onion powder. Osobola ddala okulaba nti spices zino ezimu ez'enjawulo nagenze nzigula mu butono butono, so kisinziira enkozesa yo eya spice na oba oliawo spice z'oddiŋŋana okubeera nga okozesa gwe ewuwo okumanya obungi ki bwe weetaaga. So bw'otyo nga bw'olaba mba neetaaga katonotono just to take me through, nti toyagala kubeera nga tezirwawo bbanga ddene, so ogula entonotono n'ozikozesa ne ziggwawo then olyoka obeera nga ate oddamu n'ogula endala. Ngenda maaso wano ne mbeera nga ngattamu icing sugar ono naddala nga nina byembeekinga, nga njagala okubeera nga nkola cakes ez'enjawulo, njagala okuba nga nkola glazes ez'enjawulo oba okuba nga nkola cookies. Icing sugar ono mwembeera nga mukozesa ddala bulungi nnyo bw'otyo nga bula. Ne ku toppings ez'enjawulo oyinza okubeera ng'omutabulamu wali eri mu mata n'obeera ng'otoppinga up. So nga maze okubeera nga nfiiringa spices ez'enjawulo, ngenda maaso wano ne mbeera nga mpima mbeere ng'ate ngrindinga ono pilau masala. So bw'otyo nga bw'olaba nafunye ebikola bya budalasini ne ngattamuko coriander seeds, cumin ne ngattamuko cardamom, cloves, cinnamon obuti ne mbeera nga ngattamu ne star anise. Bino byonna n'obeera nga obisiikako ku muliro omusaamusaamu paka nga olaba nga bitandise okubeera nga biwunya bulungi nnyo. Omakinga sure nti omuliro mutonotono era omakinga sure nti nno obitabulamu buli kaseera. So pilau masala ono of course Ramandan teyinza kuggwako omuntu nga tokoze ku pilau, but also spices zino zennyini eza pilau masala zigendera ddala mu nva ng'ennyama.
zigendera ddala mu muceere gwonna gw'oba ofumbye. Osobola ddala okubeera ng'oteekamu as long as muceere musiike, ne mu biryani obeera ng'oteekamu ku pilawo masala. So osobola ddala okulaba nga nti spices zino zibeera zikatinga across naddala mu ezo recipes ez'enjawulo. So oluvannyuma okubeera nga amaze okubeera nga spices zino amaze okubeera nga nsiikako bulungi nnyo, nziza ebbali zibeere nga zikuulinga. So wano ngenda mu maaso ne mbeera nga nfuna rosemary ne already ali dry. Nina rosemary mungi, so waliwo ali fresh, mbeera nga mufuna ne muleeta ne muleka n'abeera ng'akala bulungi nnyo. Okumukaza obeera nga just ofuna somewhere w'omuteeka mu kiyungu kyo ng'olaika omutadde awo just omubiseeko n'obeera ng'omulekawaawo okumala ennaku eziwera. Before you know it ogenda okulaba nga yenna adrayinze bulungi nnyo. So n'obeera ng'omuggyako n'omuteeka mu butifini n'omutereka oba n'obeera ng'omuggrindinga bulungi nnyo nga bwe nti bwenkoze okubeera nga nfuna rosemary powder bw'otyo nga bw'olaba. So wano mwabadde mukyasigaddemukko obulala ne mbeera nga ndeeta rosemary oli omulala because bungi, ne mbeera nga nnyongera okubeera nga nnyongerezaamukko wano eno nsobole okubeera nga mufuna ng'aweerawerako. Rosemary ono osobola ddala okubeera nga omugatta mu byokunywa ng'olina ekyokunywa ky'oli mu kukola. Awoomera nnyo ku bummonde, awoomera nnyo mu nkoko ng'omuntu obadde oli mu kubeera nga omarinatinga enkoko yo bulungi nnyo. So osobola ddala okubeera ng'omukozesa mu powder form bw'otyo n'okubeera nga omugatta mu bintu eby'enjawulo. So ogenda mu maaso n'obeera nga oluvannyuma lw'okuba nga omaze okubeera ng'omukuba bulungi nnyo mu powder, ate n'obeera nga omukwata n'omuzza mu kaggya bulungi nnyo okubeera ng'ate osobola okuba nga omutereka abeere nga akutwaliriza okumala ebbanga eriwala. Nkusaba osubscribinge ku Ugandan Kitchen atanaba kuba nga osubscribinga, likinga, sharinga and leave a comment below. Then tugenda maaso ne tubeera nga muno tu addingamu pilawo masala spices ezo ze tuva okubeera nga tugrindinga. Mu kaseera kano zibeera zimaze okubeera nga ziwummulamukko, n'ogenda maaso okubeera nga zonna ozigattamu n'obeera nga ozigrindinga bulungi nnyo mu powder form. Grind eno kyekika kye nsobola okubeera nga ndikomendingira oba oliawo omuntu buno bu grinder obwa metal bw'otyo nga bw'obulaba. So wano mbeera nga ngattamukko black pepper because ye nali namukuba dda mu powder form so nga mulina mu bungi. Amaze ebbanga nga gwe nkozesaako, so because sina the black pepper corns ziri, mbeera nga wano ngattamu ono owa powder form ne tugenda maaso okubeera nga tugrindinga bulungi nnyo. So kagrinder kano kalungi nnyo bw'otyo nga bw'okalaba, kakuyambira ddala okubeera nga within no time obeera nga ogrindinga ebintu byo nebibeera nga biri mu powder form. Nkozesezzaako ku grinders ez'enjawulo naye nga tezikola bulungi, so neesanga nga nina okuinvestinga mu grinder ennungi era nga yeeno gye nsobola okubeera nga ndikomendingira omuntu yenna. Zirina sizes ez'enjawulo, so okusinziira ku busobozi bwo osobola okubeera ng'ofuna size oba oliawo gy'ojja okubeera nga weetaaga mu kiyungu kyo. Era woba okalongoosa kano ka grinder tokayiwaamu mazzi, omakinga sure nti just ofuna ka kitchen towel n'obeera nga okalongoosaamu bulungi nnyo n'obeera nga you are good to go. Oluvannyuma ngenda maaso wano ne mbeera nga ngattamu red chili bulungi nnyo ne mbeera nga naye mukuba. Ngenda kubeera nga nsooka okukola red chili flakes, ezo mbeere nga nziteekeddwayo, then oluvannyuma ngende maaso mbeere nga ate ngattamu red chili powder naye mbeere nga mukozesa. Ono osobola ddala okubeera ng'omukozesa naye mu kuganishinga, oli omuntu abaagala kamulali oba mu bantu abaagala emmere engeri a little bit spiced, osobola ddala okubeera nga omukozesa. But also red chili powder oyo abeera nga ayamba mu kubeera ng'omuntu obadde okola nga zitikka masala, ng'obadde omarinatinga enva ez'enjawulo oba nnyama oba nkoko, osobola ddala okubeera nga ogattamukko bulungi nnyo, n'ayamba okubeera nga ayongeramu kala but also n'eyo spice ey'okubeera nga akaawa bulungi nnyo. So ogenda maaso wano n'obeera nga ogrindinga bulungi nnyo. So tumaze red chili flakes, so katugenda kubeera nga tukola powder bulungi nnyo. So preparing for Ramandan, oba weetaaga just kubeera nga omakinga sure nti nno ebintu by'ojja okubeera nga weetaaga during Ramandan, during mu kufumbako obeera nga obipreparinga ahead of time, osobole okubeera nga ofuna time oba oliawo
esobolera ddala okubeera ng'odda mu ibaada endala than okubeera nga olunaku lulamba lwonna olumala mu kiyungu ng'ofumba ebintu eby'enjawulo every now and then. So buli wabeera nga zino spices ozirina already nga ziri ready, kikuyamba okubeera nti onaatuka okubeera ng'opreparing ekintu, just spice ogijjayo bujja nga teweetaaga kubeera nti odda mu crostinga ate omala ogrindinga ate omala olyoka ogikozese. So kyanguyirwa wano eno n'obeera nga within no time obeera nga ofumba kyonna kyeweetaaga okubeera ng'ofumba n'obeera nga you are good to go. So red chili yonna osobolera ddala okubeera ng'omukozesa mu kubeera nga organishinga bulungi nnyo n'abeera nga akuyamba. So just like that nga maliriza okubeera nga preparinga ebintu byange byonna bye ngenda okubeera nga neetaaga okuba nga nkozesa mu kufumba kwange during this Ramandan. So wano nga maliriza okubeera nga spices zonna nziteeka mu jars ez'enjawulo, mu containers ez'enjawulo okusinziira batya bwe ngenda okubeera nga nzikozesa. So nja kubeera nga mbalaba next time in the next video inshallah. So subscribing, liking, sharing, mbagaliza ekisiibo ekirungi. Until next time, like, share and subscribe. Thanks for watching.